webale kubanga otugoberedde gwa tugoberedde okuveri ku Seneca TV paka wanate ku YouTube tukweyanziza era twesimye nnyo webale nnyo webalire ddala wetuviridde wali eri ku Seneca TV ngashuli n'omugenyi omubi omubi Ashley Jupiter Uganda top ngatuli mu kwogera ku sneakers wetuvudde wali tubadde tetunaba kubamaliriza bulungi banabakula kyabaleekaana wansawe ebigere abaleekaana kakati ebintu bingi mwanyinaze bireetera abantu okunya ebigere oba engatto yo ngenyini okuva mu akasu wali ogenzeko ku muzikiti nosanga omuntu nga gyemu engatto ng'olabira ddala omuzikiti nno si kale kubanga eba wabweru naye nga zeewaka ewaka kasitokisaamu n'agiteeka wali ate ababa bazaagala engatto zaabwe tebagala bakolesha okategedde bazibbe n'agiyingiza kati ebireetera ebyo omuntu omu kwambala sitokisi nga mbisi oba ng'ennyogoga ya mubamuli muto ngaba inasoka jibugumia mukwano ino okwambala socks nga nkalu bulungi waliwo oli agiyisamu mangu n'aginyola nanyola n'ekiguni nage abavubuka balina emizezi egyalo gwe tonaba maji nakabula netawulo mputinda abavubuka bazibu nyo gwe kyoba omanya ate ekyokubiri bambi mulimu olinga yeyalwala bulwazi ebigere mubamu abatuyana nga be bambi ebigere bye bituyana indati wasibamu engatto olwegulo olugendo otuuka waba si muyonjo nnyo mwanyinaze nza obutasula naye mbamu abantu bonga abalwadde simumanyi obulwadde ebintu ebyo abantu balina okwejjanjaba so wano mukujambala engatto eno bagiyitanye eno eyo Alexander McQueen yeni latest nza Alexander McQueen ugambe twaze wano kwogera ku tabu eno sinika naye ogirabye mbi eno tukubayamba kategedde eno ekuba pati ekuba pate kupate abanyumi yanjawulo abantu era ndivudde wano ng'ogitutteko kopi tokikola ekyo kireke kaakati mukujambala engatto tuzambadde tuziguze tuzambadde naye maintenance wano mukuziyonja okuyonja by the way kyoyogedde kituufu abantu bani tebamanyi kulongosa sinika sinika zino tezitaga kuba mu bafu booti ngawuga n'ogikubamu bwetu si kirungi no kyenyogerako ge mazima leeta nkulageko kati wakwata engatto ng'eno waliyo ebintu nga bibayita form clean ebintu ebyenjawulo byoyinza okukozesa mu cleaninga zino engatto olinza okukwata blush waliwo baminga leeta sawa kwafodinga ebyo form clean biki biki kati olidde engatto agitaddemu ssente osobola okufuna detergents ez'enjawulo okuba bukubi kyovukyo nga kyekyo noyola n'okuuta kuno n'ogiwa obudde kubanga kiba kikyo oba ataddemu ssente zo n'ogisiimuulako then ofuna amazzi agali plain water n'oddira ekiwero n'ogikuutako mpolampola togikuuta ate ngaagifiirako mpolampola then kati engatto gyotayiyemu mazzi tekigyetagisa ate gyanika mu musana ogitekakawo mukasiikizesiikize naye nga waliwo empewo empewo egiyitamu ekala n'ebeera bwete engatto ogikuumira mu bulaka waayo ebbanga lyonna okategedde kiba kyangu nnyo naye abantu jasi tebamanyi nagula engatto bana ne brush zino ezikuuta enju zino empanvu agijimiriza wali engatto ngalingalwana balwana n'engatto abo abantu nkutidde okulongoosaamu biki tebakyerabira era obajjukizanga wano mukugula waliwo oli n'agenda n'agula enga n'agigula ate nga si sexy ye nga tamanyi mukugenda ogula omuvubuka ono oba omwami agenza ogula engatto wano ntegeera ntya nti eno engatto ya musajja kaakati nina kyenjagala okulaga mubamu ate n'ekika ky'engatto nga ziri unisex kati waba engatto ngeri unisex ng'eva ne ku sayizi nga mubamu obugatto ng'eva ku sayizi y'abakazi paka waggulu ate mubamu ng'engatto yo teri unisex kompulitire kaakati njagala kulaga kati nga kana akagatto tekali unisex mbuuza lwaki according to the colors tosobola sanga musajja yambadde white ne pink era tukalita mu sayizi ezizino entono indati mubamu ne kalazi nga zirizo nga z'abakazi ako kaba k'abakazi ate kati era mu kika ky'engatto kyekimu nga mu kika kyekimu kankugereze kati ng'eno eyinza obba unisex lwansonga eno kala ayambalibwa abantu blue waliwo abakazi ambala blue biki
Nate pink echali ku pink kategede ngato chikache chimu ne eri unisex eri unisex kategede okay ya yeah. Kale ngatu maliriza katalekeka akatalekeka nkosobolo balekeka keninzo bagamba fe wano ku bala mushezi yuje tuline ngate nunji mujanga ne mtu agera ayogera namwe bamta Ashley Jupiter. Kenezo bagamba. Kata kuchiga. Salamu aleikum. Wa aleikum salamu. Salamu tuna jitola. Ndeka. Ha ha ha. Mwena. Kale kale. Nenga mwebale kujia.